Azuukidde era nga bwe yagamba tugiyita Pasika, Happy Easter, mukwano gwange asigadde ewaka namutegeka ku kimere namujjakiza amazuukira ga Kristo. Mukama Katonda tumwebaza nti yeebale lukutuusako olunaku olufaana bwe luti, ate nange ne mwebaza nti nange yeebale kumpa bulamu ne ntuuka ku Pasika nga lwe lunaku olwaleero. Kwaniriza nnyo mukwano gwange mu pulogulaamu ey'abanyabo, abakyala ffenna tusonze tutuuse ne ku Pasika, tetusazeewo kusigala waka, tusazeewo era tujje obeere waka mu Pasika eno eya COVID gwe mugalokozi, mu Pasika eno ey'omuggalo ng'ovudde ku kereziya oba ku kanisa oba sinzo lyonna gy'obadde olaze, n'okomawo ewaka n'otuula n'olaba abakyala kye tugamba, munnange osiibye otya, oli otya, weebale kubeera ng'otegese ky'otegese, gw'alina abagenyi tobatawaanya, leka babeerewo batuwulirize ffe nga banyabo. Nze Namayanja, oli otya Naalongo? Ndi bulungi. Amiina, amiina. Ntuuse okulamusa eri bonna abalaba Bukedde TV One mu kaseera kano. Amannya Naalongo Barbara Nakazinga, program Banyabo. Sanye. Pasika ebale gituukako. Amiina, azuukidde nga bwe yagamba. Nze nno njagala okusooka okwebaza Mukama Katonda mu ngeri ey'enjawulo. Easter y'omwaka guli mu budde buno nali siri musanyufu n'akatono. Kiki? Nalina ebirowoozo bingi nga ekitundu kyange ekya right kyantemebwako nga kiri Nigeria, eyo jukira ebisaawe baali babigadde omwagalwa kati nga ebisaawe bisibe nga banaye nga kati ebirozo bigamba kati bwafunireyo COVID ani amujanjaba, nze amanyi we mukwata, nze amanyi we kati nga ndi bwentyo. So Easter y'ebiseera ebyo ya last year I remember nalina abaana bange mu ddiiro bwe bakubuuza mami kakati omuwuliza afunye ekyokulya, teri kyankwasanaku nti wakati nga tudiscussinga ku kyokulya kye yafuna olw'okuba ne hotels at that time zaali nzigala e Nigeria, yagenda mu katale n'agula akennyanja akanya yagenda katusa mu hotel room nga kavundu. So Mukama mulungi nti ku Easter y'omulundi guno mwali mulamu. Ate era njagala okuyozaayoza bonna abazaalibwa ku Easter. Omanyi wayogedde Pasika ye Pasiko wa ku Easter. Kati so njagala omuyozaayoza mu ngeri y'enjawulo. However ninawo ne mulamu wange still brother we Nelson naye wa ku Easter. So mwebale nnyo okutuuka ku mazaalibwa gammwe mu kiseera kino ekya Easter. Njagala n'okukulisaayo nze habula leero batabani bange babiri bavudde mu bibuuzo bakomyewo ku Holy Thursday PLE. Jonathan Sebuma ne Rodin Royce Ndawula Kajula bakulisaayo. So Easter nnungi, munyumirwa waka. Amina. Nze Sanyu Rubina Mwiruka. Kale Mukama mulungi nakati ekiseera kyonna. Mukama mulungi eraze embeera ziweewaawo. Wala Bukedde TV nange njagala okukukulisa okutuuka ku lunaku luno lwa amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Era mu ngeri y'enjawulo njagala okukulisaayo abakristaayo b'ekkanisa ya St. Luke Church of Uganda Lutete, mukulikeyo nnyo mu ssinzizo. Amannyanze Aneti Nakate. Kale bamaze okubuuzaako banyabo, tugenda kutwala mpola mpola. Ensonga eruma abakyala ffenna kwe kubeera n'omwagalwa wange ne tuhasolinga mu life, tukiyita haso. Oba omwagalwa wange namusanga aguze poloti ye, oba aya namusanga ataddeko akayumba, naye amagezi gano genteekamu obugumiikiriza neweekaba kasente kange neweekiba nusu kikumi, naye nenteekamu obugumiikiriza ne tokya gye mpitamu mu bwongo bwange, kwe gamba ne tubeerawo ne twezimba ng'abaagalana, tubeera bafumbo, Omukama atuwadde abaana oba tatuwadde engeri yonna gye tuba tulimu, naye ne wabaawo obutakkaanya. Obutakkaanya obwo nga tulina okwawukanira ddala, nga mu mazima matuufu olaba obutakkaanya obwo tewali ngeri ki we tuyinza kuddiŋŋana. Naye ab'enganda, ab'emikwano, abaako, bajjajja, basenga ne mukuŋŋaana ekikookolo ne mukisibira nze omukyala ne mukasuka peti wabweru, ne mukasuka obulega wabweru, engatto wabweru, amakeesi gonna ge najja nayo ne mukasuka, genda genda, tufi mukazi gwe watutama,
naye ate ky'otamanyi nti we nali njo nkola n'omwami wange oyo oba n'omwagalwa wange nateekako ekikumi oba amabaati nze nagagula oba nze namuwana amagezi nti tugula empigi okitegedde so olunaku lwaleero tuzze okwogera ku nsonga yo tukanyugira ebintu wabweru okutugoba mu mayumba g'abasajja baffe okutugoba mu bizinensi z'abaami baffe singa wabaawo obutakkaanya bwe tutasobola kugonjoola nga ffe ababiri oba nga tusazeewo okwawuka n'olubeerera naye ggwe n'osalawo ngobe mu maka genneezimbira nze n'omwami wange gw'owooluganda oba ow'ekika oba okungoba mu bizinensi oba emmaali yonna ey'omwagalwa wange nga weerabidde tinabikola n'omwagalwa wange shobwe tiwetandise naalongo wanjinyabo ekintu ekyo kituluma kitulumira ddala nnyo nga abasinga banyigirizibwa ne baddayo ne ku zziro ab'enganda bandikomyewa mu by'obugagga ebikoleddwa omwami n'omukyala kituluma nnyo ye point egenda okusookera ddala era y'ensonga lwaki Priscilla nandaba eyokubukedde TV1 tuvuddeyo leero okukyogerako nga tulaba nze ku lwange nkiraba nja kiyita mob justice. Mob justice ensangi zino etandise okukolebwa ku bakyala ne bavaayo ab'enganda z'omwami mwakola n'omwami ekisinga n'okutuluma ennyo Priscilla ekisinga okutuluma abakyala twerekereza no barring a profession yo n'ogiteeka mu marriage n'ogamba oli surgeon oba oli oba kale wakola oli musomesa oli ki n'ogamba sigenda kusomesa omwami oluusi nakugamba tojja kusomesa n'otuulawo Priscilla ne mukola ne mugatta obwongo n'omwami ate ebiseera ebisinga yagula poloti gw'ozimbyeko ennyumba oba muzimbye babiri myaka 45 Priscilla tokyalina gy'olaga myaka 5 ne mufuna obutakkaanya kuba bwe obutakkaanya mu makakkiriza gaana tebwewalika enjawulo eri emu nti tuba handlinga tutya era bwe bwenkanawo obunene naye ebiseera ebimu ku myaka egyo muyinza okufuna obutakkaanya ddala ddala nga they can't meddle you back nti badde mbabagattegatte mubeere omuntu omu kati ne weesanga ng'ekisingako kya byonna ku lw'obulungi bwammwe ababiri oba n'abaana bammwe mulina okukola ki okwawukana naye ekisinga okutuluma mu byonna kwe kujja ndajanira amabaati gange nagateekako ndajanira edinisa naliteekako ndajanira miliyoni 5 naziteekako nange ng'omukyala ngende nfuna entandikwa nina abaana ebiseera ebisinga ogenda n'otunula abaana bayinza okuba bato oba bakuze naye kati abaana abato abalibiro 18 olajanira abaana ogamba ngenda nabo ate tukyaliko ebyo Priscilla nze n'ekirala bino nja kubiyisaawo mu bwangu bwangu ebiseera ebisinga mu kukanyuga peti tekituluma ffe ng'abakyala ffekka bakanyuza epeti bakanyuza obuleega baleekaanye basaakaanyiza naye abaana bano nze kaakati Priscilla oluusi neeteeka ne mu kiti ky'omwana omwana owange agenda kutunulira atya ggwe ssenga kifaananyi ki kyakuggyamu ggwe ssenga oba ggwe taata omuto ng'okanyuga obuleega bwa maama wange wabweru ng'okanyuga peti za taata za maama wange wabweru mwandikomyewa abooluganda nsaba busabi mwannyoko bw'abanga aweddemu afuuse lukebe nze gwakaabira mu buliri eyo nze gwakaabira mu kisenge eyo bw'abanga yasuze enjala nze nsooka okumanya bw'aba yamenyese eggumba nze nsooka okumanya emmaali nga yasaanyeewo nze mubeera ku lusegere kati gw'okoma wa ebiseera ebisinga abakazi tulya ne looni n'oteekamu omwami adde waatojjere gw'owooluganda okomyewa manyawo okoma olwaleero gwe gwe twazze okubuulira Priscilla buli abafumbo lwe bafuna obutakkaanya tukkiriza kuba nange gye ndi mulamu samuweya sooka olaba obutakkaanya bwabwe bwenkanawa nze bwe mbuyingiramu nfuna ki nze ng'owooluganda bwe mbuyingiramu nfunira wa ne bwe mba mbuyingiddemu mbuyingiriramu wa era mbuyingiramu ntya mbuyingiramu nga nkasuka peti mbuyingiramu nga nzija okugatta abantu bano okuwuliriza ensonga mbuyingiramu mu ssaaki mbuyingiramu at what level kuba tulaba abantu abamu bafuna obutakkaanya ne bagenda mu kkooti ne bagenda mu LC ne bagenda ku poliisi kati nsuubira nti abafumbo bano ababiri baba bafunye obutakkaanya ne bagenda ku poliisi kati nze owooluganda mba nnyingiriramu wa nzezewuwo bakomewo ab'enganda mu ntabukagana yammwe nga ggwe nebala omwakola emmaali bwe tuba tutandika n'omwami wange batandikirawa tewali kati munonaki nze okulwanirirako mweruka kubanga ndi muganda lwaki tewajja kumulwanirirako nga tuli mukazigo wali twebaka wansi ku mufalisogumu kati ab'enganda baneeno ffenna tuli baŋŋanda samuya naye nze ndowooza tusukayo twandikomye nze by the way ndi mulamu mubi
Mulamu omubiatia. Nze Priscilla bozala mumuganda wa mwanyinaze omwana. Mbuwa nkubiro ndajani ya mwanyo kotampa buyambi. Nkubuza nali ruda wanga mwekwana. Nali yo. Manyibia mwakiriziganyi yako. Malidi zensonga zonebalo. That is me. Era bakimanyi bamulamu abali eyo. Kati nga bwe seyingiza mbita nkwata kebyo. Nange sagara muntu anyingirira. Nze by the way nja kube ngumi. Aha, wama gwe mbolira imanene ndo. Obalali kiteo. Sina kurana naye. Omuntu yenaye naye nana jasa tukira makagangi. Manichi techija kubawo. Naye mutufunya obutakanya no mwami. Olusibijja nyo mwami wange mukama amuyise. Omwami mukama amuyise. Mbu kati ngo ngabatandika okujja. Kati aha, kadi ya motokeyo eriruddawa. Echapa chao chiriruddawa. Business. Omanyi yaleka azadde abaana ebundi bujjo nabo bayina washeya. Ayayayayaya. Bambi yedye pesa muli kuchyamu. Nze, mwabe nganda z'omwami wange. Bwe mubanga temwaliyo nga twetandika. Twajje wammwe musanyu nga tubategeeza twazadde abaana mutuuma amannya. Tubategeeza tugenda kwanjula. Byasanyu. Yes. Tubategeeza tugenda mu mbaga. Katumbi kwatagana ne mali tetwabayita. Kubanga nawe twali tusonda sente z'ogula poloti. Obeezo okukola ki? Tetwabasaba ya de 10. Okujja kuwe mbanga mwatu wako ku sente ezo. Nga twali tutaga obukadde 3 ne mtu wakamu kitundu. Au muyingire mu banja akamu ekitundu. Naye mba temwaliyo. Mutulekenze n'omwami twesibe mu kutia. Tujeyuze. Aba. Kati abenganda nze munyamanga muko mawala. Sagala mulabe bubi bundi mu mujirenga mulaba ku birungi. Sanyu ngenda kujiranga akomakawo. Naye mu kitundu kyaffe ekyokubiri tugenda kutunuulira nnyo lwaki bwe wabaawo okutabukagana okwo okutuuka mu kweyuza nga Sanyu w'akyogedde ebintu by'omukyalo ono bye bakasuka wabweru. Anneti tampadde endowooza ye ku kibuuzo ky'embuuziza naye ate nga mu kitundu ekyokubiri awo wenzija. Thank you.